encha ya lero gwo mulunji ampuliriza bugenzo okucha nga government yensi ya Ethiopia ekulemberwa omusajja mukuru mwana mulenzo mvubuko omutembu mulu Abiy Ahmed ngo mutima gujiri mmutu enge yabulira owolugambo mazime tudde matitiri genyini okukira enkoko ebike wali omusege munange kankubulire anti era bizeemu ekituufu kiri nti ayogera ebyensi eya Ethiopia oyinza okugamba n'ova ino nti byantanantana nga ava okulaba omulwadde omuyi kubanga bye twalekawo mu wiikendi ate kale bifuuse bifuukidde ddala kubanga bugenze okukya olwaleero nga mazima waliwo ebibuga era ebizeemu okuwambibwa abayeekera abatigirinya era nga gavumenti ekyabuliddwa n'ebigambo byeyogera kubanga bigikalidde ku matama kankubuulire gwe omulungi ampuliriza tugenda okgenda mu tabulu za wiikendi naleka nkugambye nti ensi ya Ethiopia yali yadde yaddeko ng'omubi omweru era waalingawo obugomo obwawulikika nga gwe wamabukungu bijja byemisekera nnyuma gisekebbuka sayidi eyo ng'abantu beeyozaayoza ssaako n'okwekulisa okulaba nti abayeekera abatigirinya baali waakiri bafunyizaamuko ku bigere nga batebuse bazza ennyuma kubanga amaanyi nti mbugaali gabayitiridde obuduumizi n'obukulembeze bw'omugabe Prime Minister Abiy Ahmed nti tebwabaleka nga bwe baali balowooza kubanga nakubuulira ennaku ezo zonna gye buyise emabega okuviira ddala mwezi guli gwe twamalako nti abasajja bano baali beeweze nga balowooza nti bagenda kutambuza na bigere bajje bakwate obuyinza nga basinziira mu nsi eya Addis Ababa baatambulako n'ebigere bibale nga biibyo wadde nga baali balubebyebebyeko amaanyi ne gabayinga mwana wattu ekitengo kigiyinga buzito nabo obuduumizi bwa Abiy Ahmed bwagambibwa okubanga bwali bubayinze ne bafunyamu ne baddayo kyokka tebaayogera kyali kibazizzaayo kuba nakugamba nti baagamba nti ako kaali kakodyo ke baali bakoze okulaba nti badde emabega batebuke baviire omusajja ono banadda ng'ekyosi kimaze okuyita era mu mbeera efaanana bw'etyo baagenda eno ne basanyuka kakati bwe bagenda n'ebibuga bye baali bawambye mwana wattu nabyo gavumenti amagye gaayo ne gabyeddiza nga bagamba nti bali baserebye naye olwaleero bugenze okukya kankubuulire ng'abayeekera kigambibwa okuba nti ekitundu ekya La Libera kitundu kya nkizo kitundu kya byabusuubuzi kitundu kya byabulambuzi La Libera bamaze okukizza ettaano ezaabwe bano abayeekera abatigirinya era nga we twogerera bino omulungi ampuliriza nkutegeezezza luli nti gavumenti tennabaako kigambo kyeyogera kubanga okutwala ekitundu kino ekibuga kino omuli amasinzizo 11 agaabangwa mu mayinja wansi n'ebyaziyazi mwana wange baba bakubye busu era baba bayise kuyita laba kaakati awo ebigambo byogerwa kubanga obulabe bulabika nga buzze abantu abali mu kitundu kino ekya La Libera banyonyodde eggulo emikutu gy'amawulire ne bagamba nti bannange twasanyuka nga tulowooza abayeekera bagenze twabadde tetulyawo nga teriri busa abasajja nga bakomyewo ate ku mulundi guno tewaabaddewo na nsiitaano kubanga mbwe wafiira omuzira tewaba nsiitaano tewali busubi kukutuka mbu n'amasasi gaabuzeeyo 1-2-3-4-5 mbu abasirikale aba gavumenti ya Abiyu ne bafunyamu ne badduka emisinde era nga bwe baakola bwe baali emekere mu mwezi ogw'omukaaga weerabidde bwe nakugamba nti era gavumenti ya Abiyu eno eya wakati gavumenti ya Ethiopia yagira neefundiikiriza abayeekera awo n'ebagoba mu kibuga kyabwe eky'emekere n'ebatwalaganye nti ayinga na bugisi mufungize nebagenda mu bisozisozi n'emiriraano egiriraanye awo kaakati bagenda okudda ennaku mu mwezi ogw'omukaaga baasanga bano batudde ng'abaakasibira embaale babivuddeko n'emikono basudde eri okukakana nga tebabagobye kaakati ne ku mulundi guno bwe gwabadde abatunuulidde oba babadde mu kitundu kino ekya La Libera bagambye nti kuno kwabadde kukwata mmomeze nnyini byannyanja ebiweddeko amazzi mbu kubanga tewaabaddewo yadde okuwulirwa omusinde gw'emmundu ogwavuze mbu ne bafunyamu abasirikale ab'oku ludda olwa gavumenti ne badduka na kati tebannaddamu kulabika era nti abasajja mu magye ag'abayeekera abatigirinya be bali mu kwegiriisiza wano mu kitundu kino ekya La Libera nkugambye nti ekitundu kino kya nkizo ekya La Libera
kubanga kyabangwawo mu kyasa kya 12 wakati wa cheweche 12 ekyasa okutuuka mu kyasa kye 13 muno abasajja abagezigezo manya ba Ethiopia abo babyafaayo nnyo mwe babangira wa amakerezia agava katolika bamanyiddwa nga ba Coptic Catholics ekyo nakyo kiwayi kyabo katolika ebyo ndi bikunnyonnyola naye bali eyo mu nsi ya Ethiopia amakerezia limu kulimu gali 11 naye nga gaasimwa mu lwazi kakati mu lwazi olwo ekitongole ekya UNESCO kyeddiza ekifo kino ne kikitwala mu ebyo ebifo ebyebyafaayo era ebigobererwa ebirambulwa mu nsi yonna nga bw'olaba amasiro ekasubi wano agabajjajjaffe bwe gali awo ekasubi era nago gali wansi wa UNESCO yegatwala wadde nga gasigala gaffe naye ne La Libere eno ebadde ya nkizo nnyo era nga gavumenti ejagala eri mu kitundu ekya Amhara kino nakyo kyekimu ku ebyo gavumenti byetyandyagadde bayeekera babeeremu era n'ekitundu ekirala ekya Afa kubanga birina enkizo nnene nnyo mugukirira omutuufu nnyo era ye wali amakubo agasobola okusalaasala ng'ogenda okiibiriza ne geegolola okugenda okutuuka emmekere ewava abayeekera ate ne gakuyamba okujja okutuuka mu kibuga Addis Ababa gavumenti ey'ensi eya Ethiopia w'erwanira waakiri okukuuka ejjembe okulaba nti abayeekera tebeddizaawo kakati ekibuga baakitutte era bali mu kitundu ekyo baga nti newankubadde baali basanyuse naye kakati abayeekera weebali be baana baliwo era nti bali mu kubacunya byotalabanga era abantu bangi babinyise mu nsuwa ne bafunyamu okudduka okudda gye baava gye baali beewogomye waakiri ekyosi kimala okuyita naye ng'abayeekera b'ekitundu bakituddemu ate bakambwe bazibu batunulanga abali akaamulali amaaso gabatwakadde bwegati galinganga gammangala kale mu mbeera bw'etyo beeraliikirivu bya nsuso nkutegeezezza nti gavumenti tennavaayo kwogera naye oluvannyuma lw'omusajja omwogezi w'abayeekera okuteeka bamuyita nno Getachereda ono yayogerera abayeekera ng'abokuludda olwo olw'emmekere abategirinya yavuddeyo n'ateeka ku mukutu gwe n'agamba nti ebitundu bingi n'abalala bye batannayogerako bamaze okubyezza naye jjukira bano baali bafunyizzaamu kyekisinga okunnuma nange n'okuluma abalala abagoberera naddala mu gavumenti baali bagenze akali bakomyewo obukomi mu ngeri ya kusonda n'ag'omubuto balabe ng'olutalo oluddamu okukwacca kakati gavumenti wano webigibuliridde ku matama n'ebula kyeyinza okugamba abantu gwate kakati oyogere ki oyogere ki nga waliwo akatugamba wetugendedde mu wiikendi nti ne prime minister Abiy yavudde mu lutabaalo oluvannyuma lw'okulaba ng'embeera eri yadde yaddeko mu kubaana bagamba nti Abiy ono yazze n'enkuba mpya era ye Jet Li ow'ensi eya Ethiopia mulwanyi nnamige era tabangawo obukyabi olubanga lwa mini nti yabadde aduumidde jje nerikuba abayeekera ne libaleka ne mu kkubiro ne yezza ebitundu bye baabadde batutte kakati oyinza kugamba ky'abantu ng'abantu bategedde nti ebitundu babyeddizza era yagekawolawola n'abinnyika mu nsuwa wamma bwe buba bulwadde yabusibye ku mpagi twagenze okulaba we butuukidde olwaleero nga batutegeezezza ndi Abiy Ahmed wetuwulira prime minister w'ensi eya Ethiopia yazzeeyo dda mu ddwaniro tagenda kuddaawo kulinda kubanga akimanyi nti linda buwere yawanguza buvuma era wetwogerera bino ali ku ttale yazzeeyo dda kyokka twaleka akomyewo mu kakkalabizo nga batutegeezezza nti ekiri mulaala naye weerabira kiri mulaala teyeegulira ngabo kakati mu mbeera efaanana bw'etyo Abiy yabadde bategeezezza nti yali bwakubeerawo luwunguko si kumalira matu ku ttaka mu ofiisi n'okudda okwebakira emikono ng'omunafu omulekera obuli kakati mu mbeera eyo kwe kuba nti yazzeeyo dda ali ku ttale era ffe tulinze wiiki eno bwe binaatambula naye nga waakiri obweraliikirivu weebuli nti gavumenti ebigambo bw'etayongera mu ssaala n'okwongera okukozesa drooni ze yajja mu nsi ez'enjawulo okuli Russia, China n'ensi eziringanga Turkey munnange nno bandigitwalanga na bugisimufungize kubanga ekimanyirunye nti abasajja bano tebagenda naawe n'ogenda emmundu bagikubidde ebbanga era bamanyi kyekitegeeza emmundu bayinza n'okusalawo obutalwana ne bakwata bukwasa batigirinya abo b'olaba kale nno ebigambo bwebyo bwebiri olutalo nno luno luwezezza omwaka gwekutudde beddu mu mwezi ogw'ekumi n'ogumu ogwo gwa museenene olutalo nga nnya lwaweza omwaka naye nga lwatandiikiriza mu ngeri yakusaaga nakutegeeza ne nkugamba nti Abiy ye yalukumiramu ddala omuliro prime minister
bwe yaddira n'alagira abasajja be bagende balumbe mu kibuga Mekelle ewaali obuzibu obwali buzze ng'abayekera beefunyizzaamu ne balyoka bakwata amagye ga gavumenti ne bawamba amagye ga gavumenti agali awo mu kitundu ekyo ky'e Mekelle. Ebigambo byatabuka kubanga Abiu yagamba nti nedda ssebo ozanyira ku gwe wali ozannyiddeko evuvuumira teligwa ku munnyango. N'atuma abasirikale ne balyoka baggulawo olutalo wadde nga lwali lutandikidde eno emabega wansi mu bintu ebitonotono omuli okukyusa obuyinza okuli okulonda ebigambo eby'enjawulo eby'obufuzi bo ne babanga baalukumamu omuliro n'Abiu naye n'atasirika n'embeera n'etambulira awo tuzze lutambula lufiiridde munno abantu bawera. Kubanga gumulunja mpuliriza kigambibwa nti amagye ga gavumenti ya Abiu ya Ethiopia gaakafiirwamu abantu abasirikale abawerera ddala 10,000 tebaba batono. Ugandi abantu 10,000 kuteebereza nti ekisawe ky'ennamboola ekyo kituuza abantu 40,000 na buli butuula olw'okulaba omupiira. Nebaga nti abantu 40,000 gattako emirala 40 n'emirala 40 baafudde abantu abo baba bangi mwana wa ssebo. Kale nekyo gavumenti eyinza bweteeraliikirira ate naddala bw'eraba nti n'abanoonyi b'obubudamu basusse obungi. Gw'omulungi ampuliriza abantu bayandayanda abantu baaziirana tebakyalina kye bassa mu lubuto kubanga amakubo agasinga mazibe. Gavumenti eganye eremeddwa okuba nti ekyakwatagana n'ekitongole ekigabirizi ky'obuyambi ekya UN World Food Program bagabira abantu 9,000,000 emmere bali awo beerya nkuta. Kale ebigambo ebifaanana nga bwe bityo mwana wa ssebo tujja kwongera okubiwuliriza kubanga lutandika butandisi. Ntera nnyo okugamba nti olaba nkukaabira mu bikire naye ate era abanfiiridde mu ngalo bino nja kubikwongera.